Webukedde olunaku olwaleero nga omulala yeesowoddeyo okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga era ng'ategeerekese nga ye Timothy Mugerwa alangiridde nti agenda kwesimba mu kalulu ka 2021 ntebe ya pulezidenti. Ono agamba nti Uganda yeetaaga baweereza so si bakyamuukiriza nga bannabyabufuzi nti bwe tuzze tulaba. Bino abyogedde ku Speke Hotel mu Kampala lukuŋŋaana lwa bannamawulire lwakubye okutegeeza eggwanga ku kyazzaako. Timothy Mugerwa ng'ajjidde mu kibiina kya ayise UG New Green Deal avudde n'alangira nga bw'agenda okuvuganya ku bwa pulezidenti. Ono era agamba nti azze n'enkola empya eyawukana ne bannabyabufuzi abalala bonna ababaddewo. Bagamba nti ebyobufuzi byabwe bijjiddemu kukyamuukiriza bantu ate ng'abalala bakozesa ssente okugulirira abalonzi ky'agamba nti bino byonna biremezza Uganda emabega. Tulina kuba nga ffena tutambulira wamu ng'ate amaanyi tugatadde nnyo mu Bannayuganda si mu bigambo naye mu bikolwa. Era olwaleero nangirira nti ndi wa kwesimba ku bwa Pulezidenti bwa Uganda nga mpita mu nkola eya Green New Deal Manifesto. Ategeezezza nti ebizibu bya Uganda byatandikira dda mu bafuzi b'amatwale mu kyasa ky'amakumi abiri nga n'abakulembeze abaliwo kwe batambulira. Kati UG New Deal y'egenda okumalawo ebizibu bino ng'ekozesa abakulembeze abapya n'amagezi amapya ag'ekyasa ky'amakumi abiri nga bayita mu bukulembeze abapya abalina amagezi ag'ekyasa ky'amakumi abiri mu ekimu. Sisitemu y'ebyobufuzi gye tulina mu ggwanga ezimbiddwa nnyo ku bantu ssekinnoomu. Tutaddewo abantu abanene okusinga ebibiina bye bakulembera oba platform ze bakulembera. Nze ntunuulira ng'ebyobufuzi byaffe birimu nnyo okweyagaliza n'okutunuulira kiki ky'ayinza okufunamu. New Deal egenda kutunuulira ebyenfuna n'okutunuulira okukuuma obutonde bw'ensi by'agamba nti bye bizibu ebisinze okunyiga amawanga agaakula edda nga Uganda tayagala eyite mu bizibu bye bimu nga amawanga ago mu kiseera kino bye gali mu kuyitamu. Mugerwa agamba nti wakukolera wamu ne Bannayuganda abalala okufuna obukulembeze obumu. Naye tulowooza nti buli Munnayuganda yenna yenna gy'ali yandibadde a-embracinga ekintu kino, akkiriza mu kintu kino kubanga tulina twagala kukyusa ggwanga, tetwagala necessarily kukyusa bukyusa mukulembeze, twetaaga kukyusa ggwanga ate buli Munnayuganda ekyo ky'ayagala. Naye twetaaga enkola ezimbiddwa ku nsonga ezirimu omuzinzi. Ono agamba nti si mupya mu bukulembeze ng'akuliddeko ebibiina n'ebitongole eby'enjawulo ku lukalu lwa Afirika ng'eno agamba gy'afunye obumalirivu mu by'obukulembeze. Ono yeegasse ku munnakisinde kya People Power Albert Kyagulanyi, Yoweri Kaguta Museveni owa NRM n'abalala nga bo baamaze dda okulaga nga bwe bagenda okwesimbawo.